kusomera mufunisiza lubuto najje wange kuba mukwano gwange nangamba kambereko wano kati kwe kuteka ko kwe kuwandisa oyo yangamba tali ku tikitoko ye eri muziro gwe obo kitegeya owo lugava omubwati yeyito owo lugava omubwati namusa kingabiona angamba tali ku tikitoko kati muyaye obo kitegeera wama bwana ndaga nti no simu yaye nange nja kumulaga nti nno ndijali kubanza okumwagala naye nze kimunta nti muyaye omuvubuka ono gwabadde yafunyisa muwala lubuto najje ne yekweke uwo gwabadde ayogera naye nga besuubiza ensi neggulu naye nga manyi nti nga besuubiza ensi neggulu kati bwe nali ngenda okuva ewa omuvubuka ewaka bwembadde embeera n'oyo omuvubuka nze nga ngenda eno ku bizinga okukola oyo ne mugamba nti ngenda Tanzania kati Kizito Haruna na mugamba siri wongenda Tanzania kuwe simu nze nali njitwala kati uchovola benaku zinabade tacha ayogera na ye na yenga wali wona kati nze ndi mchiti cha abasajja basatu era saa weno nina smartphone ni satu za abasajja basatu na manya ganja ulo nga fena tukwa no muntu omu bali abasajja ababiri abasoka namukwanira ku Facebook nampe namba ye nentandika okumukwana kubali abasoka ono Kizito Haruna namunonya ku TikTok nemukwana era namukiriza kati ye tayina choice kitegeeza nti ninache njagala kusala musebo katono nnyo ono kitegeeza nti ayina ne bwe yayiggaka Haruna nga gwomaze okgenda nolaba muyiggalaga nti amwagala nnyo nkugambye nebuhaya abadde abomuweereza era nga bwe nteekako essimu nze ngakahaye nkasangako naye nga tesobola kwogera naye kubanga ajja kunkubira vidiyo kola ate nga sinzeizo Haruna siri naye mwamukubirakoko ku vidiyo kola gwe ngoddako ebbali naye nga gweoliawo nga bowogera nuunu mirundi nebirikoda byonna buli kimu birikoda byonna biina kugambye simu nina smartphone satu lighti na buli simu eriko musajja mulala amukwana naye nga bano bonna basuubiza ekintu kyekimu nti bwe nkoma we Uganda gwe gwe njagala naye nga ky'oba wakana nze nsobola omubulira buli kigambo kyonna kye yalayogedde ne Kizito Haruna ne nkimugamba buli kimu kubanga buli kimu kindi mu mutwe ate nga saawa eno sirina simu eyo naye nsobola omugamba nti wamugamba bwoti ne bwoti n'omugamba bwoti ne bwoti n'omugamba bwoti ne bwoti kitegeka oli muganda wange nsaba nsooke nkuwa obugalo buno sebo toyina musango okusinziira ku kyoyogedde n'ogamba nti mbutuufu siina choice omutima guli weegutyo tekisinza otumalako egundi kwegaa nti omutima baagumenya mu wiiki emu ng'alaga abasajja bano bonna buli omu amulaga nti kyekyo buli omu amulaga era ng'amusuubiza nti bw'anaaba avudde ebweru agenda nga yakkiriza abasajja abo bonna bamwanjule ayina waakumma obudde n'abuwooli n'ateekawo embeera mbu eno network ebuze kyekisinga okunnuma nyima obudde n'abuwa Kizito Haruna ate nga yenze n'embeera nga njogera naye nga ntayipinga naye bwakuba ku vidiyo kolo nga nziruka essimu nga njitwali ya Kizito Haruna ng'ayogera naye ku vidiyo kolo bwe bamala okwogera nga tudda mu tayipingi nga nze ndi online nga tasobola nakumpeereza yadde kahaayi olunaku lwe yagamba nti afiiriddwa byali bituufu tebyali bituufu ne wamusindikira soko lindeko katono ono bwe yakugamba nti afiiriddwa kuba badde ayogeraga yali afiiriddwa bwe yali tafiiriddwa yangamba nti nno mukwano gwe abadde amubikira nti afiiriddwa mukwano gwe nti abadde amubikira nti afiiriddwa naye ng'ate yali ayogera ne Kizito Haruna nga wendi awo deni nga nze simu njikubako ng'eno bali mu kwogera naye nga nze tankwata yateekawo embeera n'akumma obudde ayogere noli ng'akabadi kakufiirwa asobole owooli obudde naye nga gwe mwenye wennyininnyini tokyalinawo kakodyo kati nze nganze bwe mbadde mukubira wadde ayogera nange okiwulira sebo naye nga before aba ayogera nange Kizito kati nganze mutiizinga nteekako wa nesimu nemba nga njogera naye ate nenkwata nesimu ya Kizito Haruna nembeera nga mukubira kati deni bwe tumala okwogera naye nemutega Kizito Haruna n'ayogera naye n'agamba Kizito Haruna
kizitwaluna namubuza obadde oyogera nani oyo namugamba nti mbadde njogera nabe wakana babulaza bange be wakana nenga tubadde twogera nze nenga yagamba kizitwaluna ekitufu nti ayina omusajja nenga tasobola kugamba layiti nawo nti mbadde njogera na bba wange oba okitegeera gwe ofuukirawo bulaza essaawa eyo mbadde nfuuka ba luganda lwe mbadde njogera nabe waka nga kizitwaluna bamuguddemu nti obadde oyogera nani nga simu zonna nze nziyina mutizinga olumala omukubira wano nga ntandika omukubira ku yakizitwaluna bewaweereza namba ku TikTok n'obasaba gundi ebifaananyi byabwe baali bakazi bo baani ate baani nze TikTok yange obadde ogimanyi nti yenze kizitwaluna ku TikTokankubuuziza bewasiiira message n'obasaba ebifaananyi naawe ekitegeeza baali bakazi bo onsaba ng'eno ssente za passport bw'onteeka ku nnini nakujjanjaba waneeno nakuwa ssente zange eza passport kati oli awo ngamba mbusimayi biki gwolowooza lwakisoogedde Kizito lwakisoogedde balala n'enjogerawamasebo beera bulungi nze sijja kuyomba n'oyo nange siagala kuyomba naawe naye oyo olowooza lwakisoogedde Kizito n'enjogera gwe hape nze kankubulire Shamira nkwagala era bwe kuba kwagala nkwagala bw'ona alekeraawo byokola gwe manya bukyanga ogende bweru obanga abasajja bali kunya bakakwana nze nakayitiramu kiti kyabasajja bana nakayitiramu kiti kyabasajja bana nga nkukwana ate nkukiiza note newete mabulikimu buli kimu obanga tompa budde ng'owa abasajja kati wuliriza ongamba nti no wanzijanjaba wapa ssente za passport nakugobera ku byogenda ebweru tebeere giriti ey'ataano nze nagigula tebeere buli kimu kati kyogamba gwe bw'ongobera ku byogenda ebweru nga nze nakusobola obikugoberako nga neye simu kwe bakukwanira nga nze nagigula bwe kugamba nti no nsindikira ssente nfune passport kyogamba amanzi zezza musango kale beera bulungi maazi zezza musango nze ape nakugamba kuvadda gwemanyakimukwata negundi yange nefayinda yange nemutwala nemubasa wabaganda nebanzijja muzimumanyakimu nze nakayitira mu basajja bana ate nessaawa eno abo abasajja bonna ne bwoba oyagala kuba buli muntu mukuwe deni nga buli gwokubira nga nze zijja ku vidiyo kolo buli gwokubira nga nze nzija ku vidiyo kolo nkisobola lwakuba nti saawa eno siyinawo sente bulungi naye nandikugambye kati kubira gundi n'omukubira nenninya nengendayo nenjogera nemukuwa n'oyogera naye deni nange nemala nembawo naye woba oyagala okakasa nsobola oteekako saawa eno for that moment data n'oyogera n'okuba vidiyo kolo ku ssimu ya Kizito Haruna n'otegeera nti nno nze njiyina kati teri Kizito Haruna kwana oba okiwulira kubanga ye yakulima nti ayina takisi biki ebyo ffe twali fulaniga bulani oli munyiwanjaga yafunisa omwana w'abandi bamunoonya yeekwese n'eri wange oba okiwulira deni nenkakozesa ngaakakodo nemugamba ka engeri gyali omuvubuka mweru biki bw'ona mukubira ku vidiyo kolo ojja kukkiriza era bwe namukutega n'oyogera naye kyova olaba nti obadde otukubira ne weziba ssaawa musanvu gwakiro ne weziba ssaawa mukaaga nga ndi naye kuba mbadde nsula naye okay kati omukulu naye kankusalemu ekirimi katono nnyo nsaba ompulirizeeku kato nga simuddamu nendako katono kati omukulu kiri bwe kiti naye kampisewo kino nze nsaba essaawa eno omanyi bagamba kiba kirungi nnyo okwemalako waliwo ekintu ekikubeera ku mutima ng'oyagala okiggyeyo kibadde kijja kuba kibi nnyo omuntu ono nga tamanyi bintu bino kati Shamira bw'aba akwagala nsaba yeetereeze ye nga ye kuba ye akwagala okuva ate yegwe wamuteekamu ne ssente ogenda si bwe kiri ate olaba nkubuulire muzeeyi yeseba nga tonaba kuŋŋamba nti nno yanjagala naye ate yakimanyi nti nno mwagala kuba nali mukwatiddeko ne ku nsobi maaso ku maaso openale ate era nenkita kuba nze mwagala okusinga ye ne bwanjagala wamukwatira mu nsobi ki era yabi asobola obikugamba sijja kubikugamba naye yasobola obikugamba
anti kuno kuyiga atera n'ekyo kulala waneno waliwo engeri yokubeera anti buli omu amalako egundi ekiri kyo kuba badajja kubeera mukama oli olusa abeeko ekyetaago kyayetaago gaano kimuwa wamukwatira mu nsobi kino omusonyiwa kuba ensobi yali nnene nnyeeyo omanyi pulaani ebadde eriwo muzeeri nedda seva kamira kamusaasire kubanze mwagala ku mutima tesaagala kikyamu kimutuukeko amiina seva pulogulaamu ebadde eriwo yeseva abadde agenda kuva ebweru bulungi yeseva akwate kubadde waabwe yeseva.